Tokiya ngonge ento bwekula ojambalako eddiba. Kiri muttu kimanyibwa nnyini kyo. Ezinunula omunaku azitunda kiro. Akwata empola atuuka wala. Gw'omanya enfumita tomulinda kugalula. Akutwala ekiro omusiima bukedde. Gw'oyita munno yakulyamu olukwe. Gw'owonya eggere yalikusambya. Addiŋŋana amawulu yagajjamu omukkuto. Ekiyita waggulu otega wansi. Abalungi ndagala nnamu teziggwa mu lusuku. Akaliba akendo okalabira ku mukonda. Linda kiggweyo afumita mukira. Abantu balamu bitooke bisalire tebyekwekwamu. Kyowola otudde okibanja oyimiridde. Obukadde magezi tomanya kyamukaddiya. Sekiriba kya ttaka mpaawo atali kyambala. Abantu balamu magoma gavugira aliwo. Mbuulira gw'oyita naye nkubuulira empisa zo. Koonooweeka tokalinda kusaabaala ttaka. Abataka nkwenge gw'olya naye yakutta. Gannyana ganywebwa mu wangaazi. Akakyama amamera bw'okagolola kamenyeka. Amaanyi ameemanyi gamala ebitembuga. Nantabuulirirwa yasaabala gwa bbumba. Akajja obunaku keemanya. Eyakyawa okubuulirirwa ye yakyawa n'okumanya. Bakuyita embuga tebuba buganzi. Eriiso ly'omukulu awaddugala weewalaba. Etasiima ebula agiwa. Ataalukutambulire entanda akusibira y'amenvu. Obulungi siddya. Ekiri atabaala n'eyasigadde waka kimutambala. Munno mu kabi ye munno ddala. Akateeyalira omutego kaagugwamu konna. Akalina abiri olironda kalaba. Asirise teyejjusa. Akutuma olulagala ekiro akulumya n'oluto. Abooluganda bita bwe bikoonagana tebyatika. Sekamwa kabi kassa siroganga. Ekyagaza omubi omulungi takimanya. Nannyini kakomo bw'akusaba omukono tokweka. Omuzizi azimbya ttwe. Kiiso kya mbuzi kirekerera omussi ne kitunuulira omubaazi. Eyasuza obubi omulabira ku makeera. Omukulu takulira mpya bbiri. Kabbo ka muwala kagenda keetisse kakomawo kajjudde. Bugubbugu si muliro. Basooka kwekoona ne bajjukira okubuuka. Omweyogereze takusuuzanga kayanziko. Sebusiru bwa njoka zitta nnyinzo gy'obeera zo teziife. Tosekerera wankenku nga naawe owanise. Omulanzi taba mussi. Akanaafa tekeekubira ng'ombe. Kasajja kampi okanyoomera mitala wa mugga.